Eggwanga yali wanga sina situka. Rwanda. Rwanda egamba ebimu ku byobulambuzi byayo biri mu kutulugunyizibwa mu Uganda. Tujja nno batabukira. Okusinziira ku bo bagamba ojjukira omwana yali abaddeko Miss Rwanda. Kaakati waabanga yali abaddeko Miss Rwanda kiba kya bulambuzi. Esooka yakikwata n'akitwala mu mikono. Mugwanga eddala. Ayinza oba teyawaayo na mahale. Mm-hmm. Kati atamaze kuwaayo mahale, ya mahale agafunyeemu. Kati addidde ekyo valuable ya banne wokwata akafaananyi ka after ng'omuwala akubiddwa n'omuteekako citizenship yenti munyarwanda oba okubye eggwanga ddamba ka visit Rwanda kaba kafudde kwayamukuba waba yamukuba mwana bamukuba n'adifoominga I know yamukuba nnyo bambi so kati polisi yagambye baguddewo fayiro bbiri esooka yeyo kutulugunya demokrasi. Nebo wade wa maniti omwana wabu alieno. Badenga ba mulaba mabala. Nga balo uzanti asasanya visit Rwanda. Kumbi bagambo kuvisitinga. Kumbana watu will account them for irresponsibility. Abana babe banji balieno. Watu malidono obufumbo bwaffe. Oyo wizo ya liba wa Samira. Soko kane. Samira mwana wawa anu nkali. Soko kakane. I know. Wechituka kubawala abeeru otabuka. Abawala banyamanda bali imba nyo. Soko kakane. Nabagambe tugenda kuduka mu Uganda tugende eri abaana. Mugende eri nete mbaleta wano. Bwe bayimirira tetwagala muyimirire. Bwe baseka tetwagala museke. So, bw'oba oyogera ku baana abo kakkana with respect. Ne mujja omuwota respect. Ekinene ky'osobola okufuna respect ky'osobola okufuna n'abaana abo kuba bajjabo. Bwe Luganda lw'osobola okubafunako. Ndeti simujanga munyarwanda. Ati simujja munyarwanda. Obwana ba obuganda bw'abaana bange bujja bera bulungi. Kyekyo kubiri. Nti nsobola okwanjula abaana bo mu baana baabwe. Nti abaana bange baabano ng'ababo bookero mwebali. Naye nga bonna basemwogere. Naye bonna basemwogere. Soko otwe poliisi. Ebisanja. Twasazeewo okugulawo file. Files bili yelimu mu kiseera kino tuli kunoonyereza file eno emu file ya domestic violence oba obutabanguko mu maka kubanga kigambibwa nti owizo yakuba Sandra file yokubiri ya disappearance kigambibwa nti Sandra nekati tebamanyi abayitire ge nga family naye abatutukiridde oba abantu abagologunya mulimu embassy ya Rwanda ne abazadde ba Sandra ne waliwo mukwano gwa Wizo ne Sandra ne batutukiridde nga beemulugunya ku mwami Wizo okugulawo files ezo ki bbiri naye tumaze okuwandika statement ku bantu bajulizi amadala abazadde ba Sandra bo bagamba nti guno si mulundi ogusooka mukulu wa Wizo okukuba omwana wange kati bo baagala ki baagala omwana wange mu kiseera kino tuli mu kunoonya wa Sandra wali wane tufunye information anti waliwo omu ku family members mayanja family aliyo okumukweka ewaka we amujja buzi namutwala kukola ki okuvuna obujjanjabi ate namuzaayo ewaka mu kiseera kino
ekifecho tuma amakago be nyumbe ekifecho tumaze kitegera tutayinga butayinzi ekiseera kyona tuzagenda ku kifecho tumubona abantu geyo sangu one old laws anti ya ali mu kifecho kubanga kati sandwa tebamukkiriza okwogera kuti kusimu oba okuba yo simu omu kuba mayanja famuli yagikwata nakuddamu ne bafamuli ba sandwa bagezako kale byebyo nno. Okay, Daniel akyali ku nsonga eyokutaasa kati yajijjemu ne tetaika agamba these two betaga obuyambi and betaga Yesu. Mu kiwandiika kyo Daniel akyatadde Daniel ye mukyala wa Chameleon agamba nti afumbira maka ga Chameleon ago mu America. Kubanga kamye na makama anji. Gero musajjo mugagga bwabera. Enough afunye percent. Ya gamba ekintu lwaki abana abantu babiri betaga Yesu. Bayinza okwata ekkubo abaana tuli bakwata babiri. Ekene radio. Akkiriza nti ayagala buli omu akkiriza oba buli omu ndowooza yo okitegere nti yes okufa kubeerawo era okufa tekuli question ndo baki. But tukkiriza nti obulamu bwa AK oba ne radio abantu be yali amanyi at a personal basis be yali ategeera bwali cut short bwate wina koma au sinti bali bakadiye AK ya 25 oni ya 40 oba 32 bali bana bato bali bayino bulamu bwe bayino livinga na ye lifestyle jibaberangamu teyaba mukisa kweyongera teyaba mukisa obulamu bwe tuberamu obwa bulijengeri je tweyisa je tu behavinga enzo kuletera okufa wadenga ne ntuko yandi badde etuse okitegeera nti kati eke tugeno ulira yabadde mubala yagudde mukigo that was it radio yabadde mubala simane bamukuba that was it okitegeera obulamu ne bugwerawo na gamba before we know tuchalimbino tuoleleza bichi tujja ulire bya wizo kitofu echo kitofu nnyo kyayogedde ko Katonda tutase kale ndo zanga tumaliriza bandanga abantu benedhani batumide ko olu mchala Margaret angambe tuli wano twesunga kati kilonga 19 okay yalangira tuwaye so 19 agasta agenda kubera Netherlands abenedhani mugende mulabe kumukuma damu laba abeke ebigambo bya abalisa